kyebaleko nyina obubaka bwo. Moments of love show can take all this stress away. These kind of talks show made for the lovers can solve it all. You can dedicate oh, wish you well oh, get a ratty patina for you. Love problem oh, with this ikasi oh, wanna ku moment see. Of love, love problem oh, with this ikasi no ku moment see. For you can surprise your love oh, and you can dance without them low. You can even ask a question. Moments of love. Love is the answer oh. Agame kugambe nti akwagala akwenye meleza Moli wadala Mbugwe supermani we dali na yomulala Nebo yeva kalota mwepena. Waruwa yangambia Sibigambe vili mukaimba vya ruzungu nyota sawa vihulia Nabi mulete dekati nchivobi uri de. Mwana mwalo gambo ti akaimba kafubadoka manya ka moments of love. Mane mbade sinawa kamanya ko Jackson. Kanka kakubile anga tatuna continue inga. Hello. Sema kaulira gwe. Yabojiye bareko. Ulira. Ino bakabwa. Jukira buli mutayagara ko koramo challenge. Inbox. Moments of love show can take all this stress away. These kind of talks show made for the lovers can solve it all. You can dedicate to oh, wish you well oh, get the ratty patina for you. Love problem oh, with this cause so wanna come moment see. Of love. Love problem oh, with this cash, so wanna come home and see. Oh, you can surprise your love, oh, and you can taste without them low. Mwana mwana buza kwa tulaba tubenga tulekile cha tulesa banta kaimba baka uli deda. Buza kwa tulaba tubenga tulekile cha tulesa unakora lero. Mbala msuza kwenye mwena, aba uliriza D.O.I.TV. Mbeba zaje mtu sake ngalo na mwaba weleza mwena. Amanya nedobozi. Bitibwa Harriet na Kaiza Weda. Nganzizo kusurprise ngo mwagarwa wange. Bionevi na babivudem jakistebi mkwatako. Tuja kweso tinganze no mwagarwa wange. Alright, mwana mwara achogede. Mwana mwenzo no maze banga lienkana chi. Ngamuli mkwana outdoor. Mama, tumali dedala. Hey. Actually, omwaka tuli mwaka gumu n'emyezi meka. Omwaka gumu n'emyezi nge. Amamwe yagala tekuli kabuuza. Mwaka gumu n'emyezi gisikiramu ddala kubanga twaweza omwaka mu mwezi gw'okutaano. Omwaka guno. Anani, moments of love. Kati mwana mulinzi ono yagala mukugambire bugambo kyo bw'omukwano nga buva gy'oli nga bubu special. Nja kusigwa mugambe ebigambo byonna by'owulira nti bya mukwano. Hey. Okay, tewali buzibu kansoka ate. Bw'atanteeba, tugenda kwogera naye. Bw'anaanteeba nga njogerako naye. Oh, kiwedde bannange ndowooza waali sawa zinagamba. Laddu zivugavuga, empewo y'omuddunga eyitirira obungi. Alowooza munti kyekijja gumba essimu eva ku O.D.I TV eyeregirawo essimu njolekeza ate mu nsi y'Abawarabu wali butereevu. Hello. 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 Assalamu alaikum. Abu Salam. Ogambo tia Abdallah. Singama pozi kutiwa. Amanya ni dubo ziba mpita Jackson. Kukubide kufa ku ODI FM program bajita Moments of Love. Sibu. Nga program enu ya bantaba garana. Abantabali mukwana, abantabali mulation. Chipilanga omuchano mbaraga vuko zama. Ampade namba. Unangamba njaga lon surprising gide. Na wandi kamanyi abili kubaruwa jampade na hivi. Nubu bako ubala lobo njaulo. Agambie Mr. Sechide. Sechide. Abdallah. Oli Abu Dhabi. Siwe chidi sebo. Agambie ebaruwa ye gamba wete. Agambie enti Mr. Sechide Abdallah. Yegwe musajja ndete dola vichitanga la maso gange. Yegwe musajja.
Anviri deko okutandi kolo zanti haba. Sajja abategeera ku nsi kuno kwebali. Yegwe musajja andetera okumwenya buli lunaku. Yegwe musajja gwe nali yagadde okubate nga bakadde bangi. Batu wo mukisanga tuli fembe. Yegwe musajja gwe nsubira okubanga tubeera fenna bulamu bwange obusigadde. Yegwe musajja gwe ndowooza kamazima nimbanga ali ku Jupiter oba na ku mazi. Mbanga atali ku nsi. Yegwe musajja andetedde okubanga ate nfiringa nti ku nsi nali njagaddwa konga winjagalwa ibaigwe. Angambye nkugambe ebigambo ebyo era nangambo ojja kungambani abigamba mwana mwala omutegedde sebo. Tona mutegeera mwagalwawo. Angambye mwagala. Tona mutegeera gwe tulina yo muntu gw'oyagala. Tona mutegeera bulungi. Kati na ampadde n'obubaka obulala buno bugamba we buti buli mu kayimba. Angambye nti yegwe Superman we akulowoozaako buli lunaku. Naye angambye nti ojja kuba obubaka obusembayo nina obukuwango ngambye amanyake. Angambye mukyala w'omweyagala muli mukwano omuzibu. Wangi sebo? Wangi? Ananyo kutewa. Toina yogwe muntu gw'oyagala golina yo mukwano. Nina? Bamu itani ya manya. Gosango ubaka ya butu wade. Nete sio chinonji kwa sangu. Wangi sebo? Boya kara kumpeo. Hello. Ne dubozi yodi nengeri jiri semu wansi si cha kuri la bulungi. Hello. Wado gasi chirunji kwa sangu za linyari ya mwagara kumpeo. Abasajja bonabona beba sibeba mundi wanja ulo. Abasajja okujja kabuka batali ku eno show baka beba. Mwana muwala. Mukaka ayogere Jackson. Mukake. Anzire mwesi mungi kube. Simu ekutuka ko bukutusi. Anjiddemu omulundi omulala. Simu ekutuka ko bukutusi omulundi omulala ogusemba gumu tulabe. Kwa kati ekutuka ko bukutusi. Esimu ekutuka ko bukutusi kirabika agambye tajja kulwawa. Esimu ekutuka ko bukutusi. Esimu ekutuka ko bukutusi. Kanzira mungi kubo mundi okusemba tulabe.
ezemu nekutuka ko doza otegedde chuba doyagara mwana mwana kala mwana mulenzi nze nashitegedde da kila bikataso ayinzo bakwagara nenga just yatyokugera linyalyo wanaba ku inbox nzo banga kubide nabikubuza komanya kwagara ni wanaba tabikugizeko manyoli na muntu mchama yani wababikubuziza usubira nawo kubyegana no so sho ajajira ku internet ejabira yisoka nkwagaliza olunako lulunji bera bulunji abali ku TikTok bagaye ba liking ba subscribing abali ku YouTube abali ku Facebook banyiga ka pesa ka share tubenga tweyongera yo kale kale abali ku YouTube subscribing em liking abali ku TikTok guys mukola chama nnyo okutu liking no okutu following era tushabagala nnyo tubatumiddeko